azoko kumanya azoko kumbita jijije wangola ngomusa ikuduka. Previously on Malaika. Mpadde nkusaba Grace ungambe sente meka zoyagala newe ndaba sizina ngenda zinonya nsasuye budde obwenyononye twereke. Ogamba nogo gino kuwasa gwe simanyi. Saga logame nti ono. Ate lwaki simuyita ono nga simumanyi. Anti uliriza njagala ogambe nti omwana w'omuzungu maama gw'ogenda okuwasa. Kale maama nina katembawo nenze ngenda kuyita wali. Kati nno mbuulire kati sooka ove mu muzannyo gwo mbuulire buzibu ki obuli muze mu kuyita wali. Obuzibu bwa zedda bw'oyingira munda eyo tunywa ku kintu n'eki bizibu. Bulijjo nga toŋŋambanga nti olina omukazi. Bulijjo obadde olinda ky'okuŋŋamba nange ne mmanya ku nsonga zeezo. Ezira ngenda kuwa ekirabo. Bambi ogwana ekirabo kuba oli muntu mulungi, ofaayo, onnumirirwa, bambi onjagala. Taata ogenda leeta wanene omusudani. Nga muddugako okunsinga, ogenda kuswala wekka. Kuswala kikatugolooza nti nno nti ayinza okufaanana n'enziiziiri ya Siteera eri ebadde wali ng'etusimbirako amannyo. Togendayo ndoose kakazi akukagala kulo era kale kakakulaga ddakyo oba Simon tekyategeererako eddala yadde n'akatono. Ate kakati ndi bulala omanyi abawala kye bankola bankwana. Wabula omanyiira si bwe yakunkyawa bw'otyo. Kwa ndi musiru kale sigenda kubikiriza. Singa n'ebisenge byalina maluboozi nga gawuma wanenyumiddwa ennyimba zenkola. Singa opatulenso balumu namba wotangibwa kabula dda ntuukira wuna entayide zala. Halo Malaika, wili ludawa? Weda kubili simu teriko. Kubia kuyamuze nye kwa siza muntu mulala. So wala yu message yenu. Wabata soba dekudo, nye time soba kunganezi ya nekupiki. Nga kukuma sina chenye kula ndi wakanzeka. Na ye jasina mtu di nze, wabango listaka nsoro kuja nye mkuchimako. Ok, kale. Unkubila kwa hivyo wala message ojirabi. Ok. Nange mbadde kuleeteddeko ka juice akalala onyweko. Kale neyanza. Olaba ononsonyiwa nkoze nsobi bannaye kali ne kanjiikako. Naye mbadde nkuleetedde akalala anyeeka. Tewali tabu. Kana mama umuwala kwenda bye yasinga. If you say yes I can marry you now. If you say yes njanjaba kukwana ino vienalwate mukwano kwange kwa visola. Let them be so. Dino viena wate mukwano kwange kwa bisola. Nsanyo kujo kunda wako. Nange mama nsanyo chofusa angayo. Hey. Tuko mkwachile kwa. Ankudiza guba moyo katikuchino chicho kwa wako. Nae, kare neyanziza. Nema nina abantu abakola kechi nabo. Ti wabadishi. Nze binoto damu bingulira musawo kuba baki size ebizigo bingi. Naye waliwo kota nalaba omanyiga kakeka ako kalungi eno kechi yo nungi naye baki size ebizigo bingi kuliko ne tupini tuno tuwoma wakalide ko nokawulira nze njagala kechi
Soko ofuneko otula oliyake ebintu byobulungi mbukakamu bikukke bulungi mu lubuto. Aha kasito kitegedde nti byange. Atera nze ndi mu byanga nnyimiridde. Kati bwemba nga ntudde bigenda mu lubuto. Era nwemba nnyimiridde kyekimu. Kati lwaki tondeka n'embirya n'embirira wane n'owendi. Bwentuuka eri nga byagudde mutta. Mwana w'obuwala sikyavunaanyizibwa okutambula ng'olya oba okulya ng'oyimiridde. Soko otuuke eka otule olya ebintu byo. Ate naye ekirala Petro, waliwo ekitansanyusizza. Tugenze mu supermarket oje buli kimu ky'oyagala naye ate omwenge. Nantungamye njeyo byenjagala. N'omwenge nagwo ogunywa gw'omwana. Nze nagwo ngwagala era ekyupa endabikidde bulungi n'ensalawo mbiggyeyo. Kati obyongulidde ogenda binnangira. Nadda sikulangira naye ate omwenge ku myaka gyo si mulungi kye ŋŋamba. Ongambye nzigyeyo byenjagala, nange era ne nzigyeyo byenjagala kati ndeka. Tobisasudde. Ate n'ekirala olabika nno tombeerere maama mwangu. Mwanaye Petwa si bwe kiri. Kati nina okubuuza ebibuuzo byange, nina kajojijoji w'ebibuuzo byange ate njagala onziremu ng'oli serious. Kale njakuddamu nze sirina buzibu. Malayika, malayika, malayika! Sikunye, oyagala okufa. Nagamba malayika, roddamu okukola bizibu tonneebuuzizzaako. Ani nno kye tugenda okukola kiri ekintu eki, kati buli ky'oba ogenda okukola ogenda kunneebuuzangako. Kuba nze guardian angel wo. Obadde ogenda kufa olwaleero wali tosula naye kakati kye tugenda okukola mbeera egendedda mu ntebo naye munkozeeko era omukulu munneebalize ekyovula banange kati nasazeewo ngenda kukola n'omutima ogwo ate kakati ndi bulala omanyi abawala kye bankola bankwana bankwana bajira kummalako nnyama naye kakati sokuvemu ebyo obuzibu bwa zedda oyingira mundu munda eyo tunywa ku kintu n'eki bizibu mu mulyango woyita okwambuka tobuukawo waliwo ekyokola bye nkubuulira mbimanyi baakuteza ebizibu munda eyo era n'omukulu mugambe tabaako kyanywa wadde okulya embeera yazibu wadde dda kati bwe byoŋŋamba atobijje nza kuweze guardian angel gwe ky'olina omanya ndi malayika yo enkuumi neebuuzanga buli kimu kigenda kuteerera gwekwata nze toyita mu mulyango bw'oba oyingira toyita mu mulyango ekirala ebyokulya byewale byewale munnange okwerinda si buti ekirala wali olinga ayagala okumbuusabuusa naye kaakati ŋŋenda kulaga nti ndi waddala nze sikubuusabuusa ate lwaki mba nkubuusabuusa nkaba mulungi sikubuusabuusa neesiimye kaakati buzibu ki obuliyo biki bye banteze ekikazi kino kira kijja kyo kyaleesedde ebyokola munda weebiri kati kyetugenda okukola tujja kuyengeri gye tubijjawo naye katusooka ewala okuyingira kati gwobitegedde otya ekyo naye ogwoloza ndi wa bulijjo tondaba nasuula dda amagye buli sayidi gyayita mba mulaba buli gyayita mba mulaba tomulabula togeza n'okuyiyo gwe muleke kakati ky'ogenda okukola kola bye nkugambye ebyokunywa tokwatako kankubuuza taata wange wamwagalako ki Petwa, ebintu nga by'abantu bakulu by'oli okumbuuza. Kale bwe biba ng'ebyo by'abantu bakulu, ozze mu gundi mu kika kyaffe, ozze oyagala taata wange, ogenda mmwongerako ki? Petwa, bingi nnyo. Ozze mmwongerako oba kumutoolako? Nga mutoolerako lwaki mbadde mmanyi abaagala nabo babeera wamu, baba bakulaakulana. Si bwe kiri? Taata wange talina ssente. Bw'oba ozze mmuggyako n'obutono olw'okuba wategedde muno yafunye omulimu ng'ozze mmuggyako obutono bw'alina tebigenda kuba birungi. Bannaye Petwa, si bwe kiri. Si bwe kiri nze siina kye nazze kutoola ku taatawo nze mwagala bwagazi ng'omuntu ansanyusa. Naye kati wamwegombako ki oyo taata wange? Yaffe abantu abakulu ffe tumanyi. Kankubuuze mwesangawa? Era bwe twesanga ne bye twanyumya byonna byaffe guli mwana muto Petwa leka kubuuzebuuza ebyekikulu webyo. Kati nkugambe nti twesangawa oba twayogera ku ki? Kati gw'oba ogamba nti ndi mwana muto. Omutuusa olemagana. Ate kati tulemagana tutya? Kuba taata wange nze mmusalirawo kati w'oba twagala kunnyonnyola bitabo byatandika temugenda kubeera mwenna. Alaye Petwa osanyusa ate osesa.
Ugo mwana mtatu usalirewo tata. Ye nechi lalanze mfunira muwa. Ate petu ogenda kumfuna mungo mwana mtyo njakula bilira. Njakudayo kusomero osome. Okuda kusomero awo twaukanye. Iji. Boyogera chokuda kusomero awo twaukanye ne wa fetoja. Bandaye petu ate ga ungota busenyo. Onzizo otya kusomero. Che chaba wongo osoma. Ati wagere kubiraleze mbozi mpamvu nyo sizagala. Ati wabiyo gamba okunda bilirango mwana omuto. Sibi agala babi ndabilira labilira da. Petua. Pinji vyo gendo funa. Nechisoko chari mwana mtu wali mwana mulungi. Echo mwana omuto chileke kubanga nze ntegera kati. Gwene tata wange okubera mwena. Gaina kuba manyi gange. Kati mwete mcha tegera. Temcha alivagezi. Temcha ina mkagezi naka. Lavu ya basu dede dalu. Kati ninova tegerera. Nemba lunga mia mkube tufu. Wemu ino kubera. Mwisa angami tada usirika. Ufula atalabu. Mchitegede. Hati omuli yangu. We wale. Ateko zesa. Kasenge jako. Manya magezo gaina. Oja kuzulabia kugamba. Tinda omuli yangu. Bata dewe daga. Waluwe chokola. Deni nembi okunyo. Mbi okunyo. Kukubali deyo. Zora noli muntu wa mugaso. Be ndu wa mugaso. Yoko gamba mbuno nze nkubusa busa. Nze sikubusa busa ngako. Atene shirala nkwagala nnyonnyo mungeje tasana chikirizam. Nkwagala nyo era ndabira danga Simon yakola okusala okutuko okulete waka wano. Azima. Chovula namulimira ko nemumba Ezra tavao. Kubaka tuwandibuddewo bino nandi bitegedde. Atene nenda kuongera ku muwendo gwange. Atene shirala. Ezra ngenda kuwe chirabu. Mambi ogwane ekirabo kuba oli muntu mulungi ofayo onnumirirwa bambi onjagala ate onkakasiza nti onjagala tokifaako nnyo bwe kiba kikuzitoweredde mu okireka toweralikirira kale njakasa njogera ngenda kuwa ogulaba nga gunene gugenda nakuzitoweredde ngwesfunze ngenda kugulinda n'omululu omungi ngenda gukuwa ojja kusiima naye tusuula asisobola kugambi biteke mu nkola munnange nenziza nyagala oli mulamu kakati nze era ndoza oba njira nzira yo kugali tetuyingidde fena tuyingire mpozi mola n'ekirala nomanyi owadde ogenda ku kyekirabo ne kinzizaayo kati mbadde mbuuza ekirabo kya nsimbi kya mpeke oba kya kikolwa Ezira ekikolo otegeeza ki? Anti ogenza n'ogamba nti onjagala nnyo. Mwene siri wala. Byangu tugende. Mekira mula. Mbadde ngamba ba osokombe olukumi nfune ku kyokunywa. Ekyo ate si ekikugenda ogula ekyokunywa nga tutuuse gyangu ofune ekyonywa mu nnyumba then awo mala ogende gy'olaga. Kale tishina mutawaana. Naye mula. Ekirabo nze kyonna ekijja nkitwala ekirabo. Tofaayo. Atuwerarikira ekirabo ky'ogenda kisiba. Ekali. Kigenda kuba kiri. Kyemmanyi nawe nannyini kyakikuli. Kigenda kukitowera. Amina. Naye nze mpola sirina mutawaana. Tosaatuuka nnyo ninnya kulandi mayini. Mpola mpola. Ebyangu ojja kubira mula sibibi. Sirina mutawaana. Igwe Petu otulungamye. Nina obalungamya. Kuba nange nina okufunamu. Kati oyina okufunamu nga tonaba nakujja waffe. Kati wagala funamu otya Petu? Wange sinna kutegeera okanyagambo oyagala funamu ofuniramu wa kiki ky'oyagala okufuna? Tata nfunyeemu ekimala. Abadde ng'ajja anfunamu kati yesaawa nange mmufunemu. Kubanga bingi byakoze mu bulamu bwange. Naye nga simfunamu kati nga ye afunamu esaawa zino nange nina omufunamu. Nkubuuza buli kibuuzo kye nkubuuza tonziramu. Nakubuuzizza dda nzi wali agaddeko ki? Petwa. Kubanga ekitooka munnaku ne wabeera basuza musuze. Petwa ebyoyogera biswaza. Swaza kitaabo. Anti nkubuulira kituufu nze mbaga mmenyina bategeera kuba lavu yabazibye amaaso. Kati otuuse n'okwogerera kitaawo ebigambo ebitajja. Je n'ekirala kye sinnaba kubuuza weddira ki? Naye nze Petwa ewaffe ffe tetweddira. Kukaise. Temwedile wamu. Tetwedila. Kati Petu. Zabuza sawa zino nekwe mitwaro kumi ojuko sashi. Ompita mwana mto. Nzendi muntu mukulu. Omanye mbuto mekaze naka jamu. Kutishitiwa. Petu ogambie shi. Ngano mwana wangina mzala na mfako. Na yo gela mbozi kujubisa wa kuntisa. Kati nkugambe vya mageza atoli mkugamba nkujubisa. Nze mpa sente nnerabirire kuba ebyokola nina bingi. Ni muntu mukulu.
Ebyo nabyo ogera kitawa bimanyiko. Ojabe mubuza kubanga muli mulavu era manyi munjogerako. Ngono naye muzungu wakakotoke nakumbelera mwangu. Banaye. Ndabira dalango ofuse muzibu. Tugenye mpola mpola petu, mpola mpola. Tukambu wala nze kubuza buza era ngo muzadde. Mbuza ako bichebyo. Njagala kumanya bulamu bwo obutambuza obera wotya oliyotya sibulo kwata. Nze nkugambye ndabirira bulabirizi kyoka kyenkwetaaga. Ebinkwata ko tewetaaga bimanya. Nga juice. Sorry. Hello. Tofu message yange kitegeeza. Era sigina bi. Kamwe. Ndi bwana. Chibona badeshi. Na tewali just you already injected out. Mshe abikuyekide. Sibi amanye nyo. Ana mazaga injected. Koli otsa? Ndi bwana chikuli kayo. Mwabadde mwunchi koza achika mpadde mizi. Bani nange, shiba day. So kwenye mizi? Mungia kwenye mizi. So. Sisi ngangu lewane juice. Simon, ama nga juice, ye? Mkwa. Didn't you miss me? Don't miss me. Nzengo wadda nkumisinga. Era nga ninda kudda waka nkusange. Nino tanzira. Tujja kwogera naye. By the way, juice omwagalani. Awa, juice wenu wa mizizo. Mizizo jitya. Tuina agreement ya fiti twakoze ne Grace. Ya buza bichi. Ama Simon. Ya buza bichi gwe. Nja kugamba. Okay. Nja kugamba. Kani. Leta kwati. Shereka kunywako. Si uwo wangi wa modense. Leta nkwati. Nda ileka munanywe juice. Ama. Abla gambo mwalo oyo. Ah. Mwembanga sogera naita nefa sataniwa. In fact andabye kulavi. Tusaga genda no jayo uwo. Era labye mujja kwa badaku. Tuleka na juice. Sebo kanvuma. Muntu wabanga kusirikiride muleke. Banange let people to be temutumala ako mirembeze. Tumala ako mirembe mukwano. Mukwano. Atatino tandamu kumalako mirembe. Wemba sili mkogena na Simon. Nchoga ambade simulabu kujia nentula na njogena na wene muignowa ringa. Wanatika tutese na kwe. Mwaisi mkazi muyombi. Tulida. Goli mkola chiku. Goli mkuyomba. Oli mwete. Goli mkola chesa wenu. Oli mwete. Oli mkola chesa wenu. And apparently ndi kulevo nga sagala mwenye gashigambo na shimu, sagala kuyomba na sagala kuerega na ilu. Ande kanda bebulabi, nangi mbenga na mwenye gado. Tuwa wikide nga watu wama kuso kulimba. Kutisa juisi walocha. Kale una muziliza. Katisige na mumu diza. Ugenda kumkola. Iwa na mtu tawe mocha kola mungu mwenye. Badesa juisi. Kata yomba chenyori no tagala ntio mtu watali nyo agenda kufa. Kaka mwenye chifeo. Banange, Simon yomba dechi. Baby, nesha chemba denera bido kugamba. Nina gwenzize na yomu yonto kusinga. Bambi kiliza juisi mumuwa watu fude. Ego yogera bichi. Ati Grace, uja kumpa juisi omulala. Bakuletiro omulala. Pansi je. Nina kuwa sento kina kule juisi omulala. Weko mnyana ya juisi. Grace, pane Grace, Grace. Grace, hile kei. Grace, ati musimoshi. Ena, gwena yeko mnyana juisi wa muna. Grace. Ya kumye tujakulimia. Ah, msagala nchankala nyo. Mba nangyo chankala nyo, chisa ilipumuchi. Uwe chumula. Chisha tengu uto ingide. Hei, anti, nyonta. Mbani ya kufuna kuchia kunyo anga wena gamba. Nguwa mtu kwa nga mili yungu fena kasatu genda wakanga ugenda funesho. Ndozo shitake denting kufahamu. Katinjala uso kuhonye kano. Nga winaga nitingenda kuwa ibidabo. Uruontandise. Katikano kekalaba wakasoka. Oke kete buluji. Wona akamali damu. Ugenda kuhoka. Wakasoka yon kamali mukati. Nyute mbuma. Kamali mtu ogele. Ugenda kuhoka uri. Deka gena kubele kufalu mji nyo. Nga wakamali mtu nenda kuwa kuwa ibidabo binji nyo. Ero gena kakasante nangi. Simon, nise kuchangala na ye. Katika kutejisika mtute, katika kateka mwe chintu. Kateka mwe tagala. Nye, Grace, na olo uleza nyumbi tuye doko.
Tayina kyasobola mukola. Muleke amunywe ojja kumpa omulala. Nze sikeesiga. Kati kafulumye. Kati mutenda. Tayina kyagenda kumukola kakkana. Grace. Ndawe njogera. Watireko. Ekitema ekyokubiri. Kiki? Mukyala mukulu, nga tuli musanyufu. Kyokka ate nga okulya ka dress mutuufu leero liwanjawulo. Abakyala abalungi tulina kunyiiga. Olina okusigala ng'olabika bulungi. Tetunyiiga nnyo, abakazi abalungi tebalina kunyiiga bwe batyo. Olaba oluviiri, mutuufu leero owoomye. Owoomye. Obudde sinaba ka necklace, ka earring. Nkosusse. Mbutuufu olabise bulungi lwakuba onyeezeemu weetaaga osanyukemukko. Kati kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kufunirayo akalala bwe katyo. In fact nga kasinga ako oshanane onyume. Yirindako waliwo kano akayimba omusajja ke yayimba oba okamanyi. Kagamba nti amazima yeesiimye oyo asula naawe. Empewo lwekoze effujjo gw'oloopera. Nkubamu akafaananyi ng'omulungi nga gwe. Atonyeeza bunyeeze. Saka bikunyumidde. Abakazi munyumirwa bwe mutwe mwekoza.